Empaka za pole zokususwa ama nesonga finals kumekita zwa weekend eno nga abazanya biri mukaga bebasigadde okweza muwendo gw'abazanya 12 abagenda okuvuganya mu final ku Polonest ekireka Alan Katongole ne Bob Cheyune bebayiseewo nga basitanye mu final eyabadde nyufu. Banwega tidwa ko Fred Namanya eyameza Rogers Muhinza kubugoba busatu kububiri ebushenyi ku Plaza Prince Aina Masiko Edson Kagame ni Emmanuel Muhwezi bebayiseewo. Final za kubera nga 2 omwezi kuna Rogogo ngomwanguza kusirukira motoka kapiata obukade bubiri ne meza ya pool bibyongo bitale kubali Uganda sindisa timu ya basanyi 8 abo muzanyo gwa Zulukani abagenda okuvuganya mizanyo jatafisa. Emizanyo no jakwena mu kibuga Jakarta echa Indonesia nga jakutandika ku lwokuna lwa weekend kikomekezebwe nga 12 omuzanyo gwa Zulukane gukyali mu piano mu Uganda wabalanga mu 2011 mu mizanja All Africa ejali Mozambique Uganda wangula emidali ebiri eja zaabu. Ku mulundi guno abasanyi ba Uganda babadde batandikibwa ku kisawe emakerere nga bakudumirwa Okala Kulikayo. Timu esiwudwa amyuko mwandisi wa National Council Sports David Katende e Rugogo. Atwagala okwebaza ekibiina ekifuga omuzannyo gwa Zulukani mu nsi yonna nti kyatukoze bulungi ng'eggwanga nti kyayambye eggwanga lino nga kyatuweereza tiketi 8 ez'abazannyi abagenda okwentaba mu mpaka zino. Muzannyo mulungi nnyo tekusigwa kulwana si tekuleeta musayi it's like a dancing style obanga azina bw'okasuka emiti bw'oti bw'ogira ebintu ng'ebyo byebimu ku bireeta emidaali mu nsi ezimu ne bagamba nti baakukumbye emidaali 6 kakale n'olw'omukisa guno katulipurizente ng'eggwanga tulabye ebinaavaayo.